Gwato okola chiwa. Che wakola te chamala. Ndinda koneno nubye jole kanawe. Ofudde chicho yagala oleme kuogera tuchisirikire. Kati gwogenza okulaba nga kyenjagala kyekisinga amakulu. Nyamba joyi wakitegeera nzise nakunye yaligwa ali mwenge nyamba. Nyamba mata. Buli acho yagala chikole ne tusirikire ekyama. Kale ulira ye byafaako. Gwe kye wankola tokirowooza kwe. Mukama Katonda wange. Era ddala mu bantu bonna n'abeera gwe bba wa muganda wange. Nakitegeera ntya? Yandi kitegedde ntya? Rachi gwe teweko makongo kimanyi oli musajja mufumbo. Nange bwe najja samanya nti walina bizibu byo byali bisusa ebyansikiriza. Kati ate bizibu byange bikusikiriza bitya. Nyamba tukikole bwe tuti. Gwe ngamba ky'oyagala kyonna. Sina bye ngenda kuyamba, sina kye ngenda kyusa. Nze sitowa kweka muganda wange. Nze ngenda wo ntaneti n'ekintu ku mutima gwange. Ky'oyagala. Sina kye njagala. Tandika kumbuzaabo. Onzise nyamba mba. Nyamba. Kale kano ku kyonna ky'oyagala tugamba Julie. Kuba saakitegeera obutufu abonyeebonye abakozi baziba musumbu obwabuze ne tugiraane kati laba tukenguddemu makanyamba naye mubanga muzunza ki mazima ekyo tokimbuuza mukazi wa tubizibu bizibu bizibu oli muganda awo nekyobonyambamu naye kyewankola okimanyi oba tokimanyi nali ntamidde